Karenda wangabande mitega nsuwira Njagala mbuli na kulika wa soro vye muko Omaganda kwa ita omugawe wakala mbakubo Ye dati kwa aliwa Karenda wangabande kwa alika mbakubo Mwombe nengeza vigambo Ate mwogo mengoro alimujo vika bumba Kari dati Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu Omukama mulungi Obudde bonna Omukama mulungi raze mbera zewe wawo Sabatata musajja akabako mulungi naze kuno bajjajja fe bayimba ngoloyimba nyini guno mwali tamanyi kubola nganda Abaana bano bwe bazze mulimu ab'obwe bw'entobaza ne mwana mulenzi Kizito atunuza enkokola mukulu okulaga nti nze nzuuyo ntuuse Sebo tata no wetu waze Nsabao kilize Kwa mke nyegere nso jolime Omwana omulenzi Kizito ono atunuza enkokola Chitange mulete muobuta mayo Wenama niliza Tukome woo Kumange mboze ndagilize Egwana bayomba Mokuno zenzu ya tuse Kale nina wangu wa choke delo mnyele nga mwere kwa suna Kiliza msindi kila mwana wangu Muzuguru wangu kwa ekatende maukata mchivi Akuchibirize mpaka walimu bengo bakali yangu wona sanga muzukulu wa mugema Sechitoreko akutoreko muzukulu wa gabunga isagala kwa yanga amba chizito mbamba Wanga ontegeze santi ali kuchinika wabili mayanga yanga andwate mutwe Ayagala genda kumura na mpumote Yeah. Obika bya Buganda ebika atanu mwe bibiri. Ye mukuru. Tulina mu bajjajja ffe ab'obusolya bangi. Ye mukuru. Naye nze nsaba okukubuuza. Ye mukuru. Bakulu b'obusolya bonna abali mu Bwakabaka bwa Buganda. Ye mukuru. Ani gwe nnyinza okukuwa kino essaawa zino n'obeeranga ow'ekirime nti kati oli afadhali. Sema kitange twogerekezanya. Hey. Kiriza nene kumala biseera ng'omukyala asiiga omumwa ate n'ateekako kimasiki. Mpulira. Sema taata mulungi. Mm. Singa ompa ekisala ompeereza owe. Nchimo mutaka mugema Echama zimo jakubo mpozo Omboli la mubanga Unoburuwadi uwokwe gidira dozi watu keyo Ato ngamba li utamala visira Ngankuba itonya umalaro Saba tata Waji Nsaba okilize Hey Mkutegeze nti omurokole chwede Atuchari deko Josi di sabana vo Hey Ensonge wede Kali Tuwewange nsonge wete Ye mkulu Miranzi nchikenda kungana Ye mkulu Kutu alambia waniku Wakumange na mwze Yee Nunoruja mkata Yee Papa jari Yee Atela ni ali jari Wewa Akasoze chikuli ye kampana mkadi Yee Jetuli Wewa Atela ni rubaka nini na mirembe Naam Na yo jetuli Wewa Ati nsabo ulide mirembe Ye mkulu Tukende kumbia waniki Kali Lubele medie abili mwenyea Asatu mwemu agamba atia Na yogera nti yingira gwe omukama gwa wadde omukisa chiche chikimirize bwe Kati mwecheche bayimiriza bwe mchayimirize